Mulinya lya pati line lya mwana ne lya mwe mutukirivu amina panemba la musako nnyo mulinya lya mukama Yesu Kristo nemba aniza mukwebulya kwa foko lwa lero twebaza Katonda abukeseza na tutusa ku nkomero ya wiki ya feno eye 15 mu buddo obwo mwaka kubanga lero nakulu wa mukaga wiki ya 15 tujifundikira mu buddo obwo mwaka lero nakuzo omwezi zili 12 omwezi ogwa kasambula oyinza okuyita July omwaka 2024 banango omukama atulaga ekisaakye atulaga tujja kuyita mu bizibu naye ye tajja kutwerabira bajja kutunyigiriza ajja kuvaayo kale n'omukama oyo tumutegera okutwayogere naffe. Essomo erisooka livudde mu kitabo kya Mika omulanzi mutwe gwa kubiri olunyiriro olusooka okutuuka ku lwokutaano ziri basanga mmwe abateesa okukola ebitali ekitali kituufu ne mwekoba okukola obubi nga muli ku bitanda byammwe obudde bwakakya nga babikola kubanga kiri mu buyinza bw'emikono gyabwe ne bwe beegomba ennimiro bazinyaga beegomba ennyumba ne bazitwala nannyini awamu n'enju ye nga bamukwata omuntu awamu n'obusika bwe omukama kyava ayogera bw'ati laba bino byenja okukolera ekika ekyo ekyababi nga temukyasobola kujjamu bulago bwammwe ne mutambuza amalala kubanga buli babudde bwa kacwano ku olwo bali bagerera olugero ne bakuba ebiwoobe nga bagamba nti twanyagiddwa byonna omugabo gw'abantu bange bagupima ne bagugabana nga teri aligubaddiza ennimiro zaffe baazigabye abo bennyini abaatunyaga kyoliva obulwa akukubira empenda mu kuŋŋaaniro ly'omukama ebyomukama yabyogera Katonda yeebale katwebuulire ne Zabbuli ey'ekkumi olunya olusooka okutuuka ku lwokuna olw'omusanvu okutuuka ku lw'omunaana ate n'olw'ekkumi n'ennya ekiddibwamu kigamba ayi mukama leka kwerabira munaku ayi mukama leka kwerabira munaku evanjiri evudde Matayo omutwe gwe 12 olunyole 14 okutuka ku lwabirimu olumu mu budde buli abafalisaayo bwe baavaawo ne bakuŋŋaana bateesa amagezi ag'okumuzikiriza Yesu n'abategeera n'avaawo bangi ne bamugoberera n'abawonya bonna n'abalagira obutamwatuukiriza Isaayo omulanzi kyeyalanga ne kituukirira nti ono emwana wange gwe neeroboza gwe njagala ansanyusiza ddala omwoyo gwange ndimusaamu omwoyo gwange n'abuulira amawanga ebyobulokofu taliyomba talileekaana era tiwaliba muntu awulira ddoboozi lye mu nguudo olumuli olumenyese talirukutula n'enfuuzi enyooka taligizikiza okutuusa lwalituusa amazima ku buwanguzi n'amawanga mu linnya lye mwe galisuubira ebigambo by'evanjiri ya mukama waffe Yesu Kristo wano bikomye ayi Kristo ogulumizibwe bannange omuganda agamba ndifira mu basajja bannange bwe bamutwala bamuyisa mu musiri gwa kasooli mbugwe gubeera n'ekirevu ng'omusajja olwaleero tutunuulidde abantu bano Katonda baabadde alabula ng'ayita mu Mika omulanzi bo beerabira nti basobola okubeera ng'ebibi babikolera wamu era balowooza kati bafunye omuzinzi kabayimbi abalala endubaale kweggamba kaba babuzeeko banywa otuzzi naye beerabidde nti ndifiira mu b'enganda zange nga n'akamwa kalungi boogera bubi Katonda tebamuwa kitiibwa abalanzi babayisaamu agengege leero nkugambye ng'ekiri wano naye omukama agambye kimu nti tajja kwerabira munaku anti n'owe Zabbuli mumuwulidde agambye ayi mukama leka kwerabira munaku bane njogera ebigambo bino nga nkakasa nti ekyo kye yagamba nti kye muwulira mukama mukyogeranga ku mayi waggulu kye ekibikiddwa kiri bikulwa kakati wuno omukama kino kyakakasa era owa Zabbuli bw'agamba nti ayi mukama leka kwerabira munaku ebigambo bye tulidde mu ssomo erisooka byo bikakasa dda nti Katonda tasobola kwerabira
Katonda obudde bonna teyebaka ye Katonda w'abanaku, Katonda abanyigirizibwa. Ekyewuunyisa lwaki Bayibuli enyuma nnyo nti ebigambo nga bino babyogera mu budde buli ne tulaba nga wamma byaliwo dda. Naye ate bwe tubisoma ne mu budde buno twewuunya ng'era tulaba ebintu ebimu bikyagenda mu maaso. Abo be boogeddeko abanyigiriza abanaku mu nsangi zino bakubuzeewo. Naye Omukama agambye tajja kwerabira. Agambye nti ku olwo balitegeera olugero, bali bagerera olugero ne bakuba ebiwoobe nga bagamba nti twanyagiddwa byonna, omugabo gw'abantu bange baagupima ne bagugabana nga teri aligubaddiza. Ennimiro zaffe baazigabye abo bennyini abaazitunyaga, abaatunyaga. Ky'oliva obulwa alikukubira empenda mu kuŋŋaaniro ly'Omukama. Essomo lino litulabula. Emirundi mingi tuba n'obuyinza ne tunyigiriza abalala. Emirundi mingi tubeera n'ensimbi ne tulowooza tize zifuga wonna, ng'oli ayogeza bbogo ng'erabidde Omuganda ky'agamba nti bannange omwogeza bbogo ensawo ye alijambalira. Ate okubeera omwogeza bbogo ng'oli ayita n'embwa ye nti eriyo ki eridde kindi we, ne bamubuuze bakulya balongo nabo waali badde obaliwa oba waali bazadde. Tukakane. Omuganda agamba ndiba nsaba ki, asaba kooterezo. Abantu bangi nnyo balina obuyinza ne balowooza nti balina buli kimu. Abantu bangi nnyo balina obusobozi olina agamba ate banankola ki. Naye Omukama yetatudde era Omukama akakasizza nti Katonda w'omunaku, kubanga agambye nti laba bino bye nja okukolera ekika ekyo eky'ababi nga temukyasobola kujja mu bulago bwammwe ne mutambuza amalala, kubanga buli babudde bwakacwano. Obudde bwakacwano bwayogerako ng'olwaggyeyo enjala okulwanirira omunaku. N'olaba abantu bwe badooba, n'olaba abagobwa ku ttaka, n'olaba bakola ki, omuntu omu n'agula ekyalo kiramba, bintu bingi bingi ng'oluusi biraga okunyigirizibwa. N'olaba oli nga alina ssente nga yeka alina okusinga omusango. Byonna bibaawo mu nsi ezisinga naddala wano mu Afirika. Naye Omukama agamba obudde bujja kutuuka anti okalya ddaka ddadda. Ejjo by'oliriira ogamba olirya n'eriddira mu mutwe, okalya ddaka ddadda, envunyo girira mu katiko ne musinka ne magombe. Kale essomo lino lyakulabula ffe ffenna abayinza okufuna oboolyawo engeri gye tusinga kubala ne tulowooza kakati ffe tumazeeyo, n'olwekyo tubanyigirize. Omukama atulabula, ye abeera atunula alwanira ku ludda lw'abo abanyigirizibwa, oludda lw'abo ababuliddwako ababakwatirwa ekisa. Oluganda olina gw'onyigiriza weekube mu kifuba. Olina gw'owuliranga tomwagaliza kalungi weekube mu kifuba. Katonda ye amwagaliza kalungi. Twekube mu kifuba tutereere tuleme kwewunzika. Amalala g'ensi tegalina kirungi kye galeeta. N'obeerawo ng'abantu bonna bonna bakaaba, ggwe nti gundi oyo yatulabizza ennaku, gundi ono kigamba yatufuukidde balwegira ng'ensimbi egula muwogo. Bannange twalibadde twekuba mu kifuba ne tukkakkana. Katonda wa kisa, ayagala ekisa ky'atulaga naffe tukiraga abalala. Ate weewuunye bagamba seruka mamayute bwe bakwata ku lirye ng'awoloma, ojja kusanga omuntu akola obubi abalala ng'ate ye tayagalira ddala bamukola bubi era ng'awo asobola n'okutta omuntu. Bannange twegendereze, tuli baaluganda, twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda. Bino eby'ensi bitumalamu bitumaliramu bwereere. Okulya ennyingi sikugwa maddu, enkoko tegejja ntumbwe. Tubeere nga tusaba Omukama atuwe, tubeere abantu abakkakkamu ate abeebuulirira ate abeetowaze abamanyi nti muno mu nsi tugenda kubeera mu kaseera obudde bujja kukya tudde eri oyo eyatutonda alyoke n'atusalira omusango ng'asinziira ku bye twakola. Obudde buno ebyo ebyakolebwa mu bali na kati obudde buno bikyakolebwa. Omukama nno ky'ava avaayo ng'alaga ye w'amaanyi, y'agabirira buli omu. Era ye ebyewuunyo bye yakola n'ebyamagero talina gwe yasosola. Batugambye mu budde buli Abafalisaayo bwe baavaawo ne bakuŋŋaana bateese amagezi ag'okumuzikiriza. Ye n'abategeera n'avaawo, bangi ne bamugoberera n'abawonya bonna n'abalagira obutamwatuukiriza. Lwaki Yesu yali tayagala bamwatuukiriza? Obudde bwe bwali tebunnaba. Wa we yavaawo, batugambye bwe yavaawo, twawulidde eggulo nga Yesu abayigirizwa be baanuula ku birimba by'eŋŋaano ne balya
Kati abafalisayo ne bayomba nnyo nti abayigirizwa abo olwo ne bagamba Yesu bakola ekitakkirizibwa ku ssabbaato. Yesu yafundikira abagamba nze Mukama wa ssabbaato, n'olwekyo wendi tebeetaaga kubeera nga bakola ki, babonabona nga wendi, ate nze naleeta etteeka buli kimu kyonna nkimanya engeri gye kyajja, n'olwekyo nkakasiza ddala nga ekyo kye bakoze bwe mba nkikkiriza, n'olwekyo tebalina musango. Omukama n'akakasa nti obulamu businga ebirala byonna, n'olwekyo mutaliwo kubeera muddu wa tteeka, etteeka lyaleetebwa omuntu abeere bulungi. N'olwekyo ebyo byabanyiiza, kye bavudde batugamba ne bateesa engeri y'okumuzikiriza. Bannange olaba amaanyi g'ekizikiza, twesabire tuleme kubeera mu abo abeegasa ku maanyi g'ekizikiza okutulugunya abalala. Katonda tumusabe atuwe okumutegeera bulijjo nga byatusomesa tubitegeera ate ne tubiteeka mu nkola. Abantu ffenna abaagala okugoberera Kristo atutuuse mu ggulu, tulina okufuba okulaba nga tuli bantu balungi, abantu abagoberera Omukama ate ne tuteeka mu nkola by'atugamba, awajja okuva obutuufu bwaffe. N'olwekyo Yesu atuyigirize era atusabe atuwe enneema ey'obwetowaze n'ey'obugumiikiriza, omulimu gwe yagukola mu bwetowaze ate ne mu bugumiikiriza era mu mirembe. Ekyo Isaya kye yayogera munnange ne kituukirira nti ono ye mwana wange gwe neeroboza, gwe njagala, asanyusiza ddala omwoyo gwange, ndi musamu omwoyo gwange n'abuulira amawanga eby'obulokofu. Taliyomba, talileekaana, era tewaliba muntu awulira ddoboozi lye mu nguudo. Olumuli olumenyese talilukutula, n'enfuuza enyooka taligizikiza okutuusa lwalituukiriza, lwalituusa amazima ku buwanguzi n'amawanga mu linnya lye mwe galisuubira. Kituufu ekyo yakituukiriza, era ffenna tumunyenyeza mutwe ng'embuzi etenda enkuba. Naye nga bwe tumusaba naffe atuwe tumuweereze mu bwetowaze, era tubeere abantu ab'emirembe, abantu abaagalana ne bannaffe, nga tetulina ntalo ze tunaawuuza, tetulina be tunyigiriza. Katonda afune ttendo n'ekitiibwa. Oluganda buli woobeerabeera akabonero ak'emirembe, beera omukutu ogw'eddembe, tuusa okwagala kwa Katonda eri abalala. Ayi Mukama, leka kwerabira munaku. Nsabira bonna abanyigirizibwa, abawulira nti nno batuusiddwako obutali bwenkanya, Katonda bakwatireko ate abajune omukono gw'omugabirizi gubadduukirire. Reverend Father Godfrey Katose mwogero okuva eka mu Ocha Parish, mbagaliza olunaku olungi, mbagaliza wikendi ennungi, mbagaliza omukisa gw'Omukama. Omukama abeere nammwe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza buli kantu paatiri ne mwana ne mwe omutuukirivu gubakeko ogusigale nammwe emirembe gyonna mweraba. Mu linnya lya paatiri ne lya mwana ne lya mwe omutuukirivu, amiina.